Yenze Majega Kutaka. Assalamu alaikum ta'ala barakatuh. Mwenna. You don't know this is the General Majega Kutaka. Nanyini tabo infantry takataka. Another problem. Twako mukulu yangu mwana omuzadde. Ne mukuba wali kati yawezezza omwezi nennaku awezigwamu. N'okuseka kati esawa eno gye mpulira taata. Era mpulira buli kimu kyange njagala nkite. Kimu taata. Mpulira alhamdulillah rabbil alamin. Ndi happy. Mbawa nezadde yange liri wakapya. Omente teri kinyuma. Nje walabyeko. Gwalabyeko ye mwana. Era bagamba gwalabyeko ye mwana ali bategeze yakazaalibwa. I'm so happy and I'm grateful with my lady. Ayamwe bazannyo mukyala wange yebali nnyo kubeera mukazi mugumu kuba mwana. Nako kanyini akawani mwana nalisimanya abaana akayitamu akaboyo musuulawo biki. Kuba nali manyi kagaalo ate nsimanya biki. Badokita ne bazza ebyuma manya ate obumana obulimbalimba mwawe vako. Upako niliddanga ate kaboyi. Nali manyi kagaalo ngenze kuyola sukali. Muba gentleman nengenda okulira mbu ate manyi ngamba alhamdulillah Allah bwatu basozewo kabako yoyo mwana we yali asose wakubi omukulu era ali mukusule twamuzizayo kusule era mu jazira Allah kalwala kagena tulapise bene mwaka kaya tulina nakalenzi kajjamu kakazi bakukaze kumba bululu bakola ki simanyi kye kajidde tubulako ennaku ntono nnyo era tubulako ennaku ntono nnyo kirabika we are fully packed, fully energized, fully ready, fully packed. Nze ndi fully packed kuba nze ndi muntu wa ku stage era I think ntandika okukola ngenda kusomeza 2 mu nyango omukulembeze bwe yagamba mbu abitandika 2 mu nnya era lwentandika 2 mu nnya inshallah. Abawagizi bo basuubire ekyo lunaku. Abawagizi bange basuubire buli kintu kye batalabangako. Musuubire buli kintu kyonna ekyababulako mu mitwe. Nga gowulira gyolwekintu kyakubulabulakawo mu mutwe nga tokirabangako is me I'm coming. Kyenkera ku macha President Museveni ne wabawo embeera emutabula. Anti wabawo embeera si etabula President tesobola kutabula nsi. Tekyasobola. Allah bw'ati naye bw'aba yageze. Kuba ayinza okujja nebikyukamu. Allah aba bw'ati bwe yageze era naffe tusobola okukiriza tugamba Allah bw'ati bw'aba yageze. Naye I think Allah abadde naffe emyaka gyonna kuba n'akawuka ketuli mu kwewala Allah yakaleeta buli kitonde Allah yaba yakitonda era Allah tusaba essanyu lyaffe kirabika abantu badde mbafune ku ssanyu ly'abantu ate abantu badde mbakole ku ssente kati ndabye buli muntu yenna nkubira abatunda ku zikyati era abantu mikwano gyange mwenna bendaba mwenna abekalakaasa bonna bajje ku kkubo mikwano gyange mwenna nze nina mikwano gyange gikyasinze gyonna gikolera ku kkubo bonna nsaba Katonda nti bwe tuddemu ebivulu tusooka oba tugezeeko tulabo tufuna emirimu mu bivulu tulabo batuzaayo emirimu gyaffe kuba n'abatugoba ku mirimu tebamanyi nti nate tulinayo n'emirimu emirala gye basobola otusiŋŋaana nga tukola oli abadde ambuuza wali nangamba kabakuba kinogera ku gulu ne mugamba mwogereko ki omuntu omukake bamwogerako yagala ensekku kati omuntu kweyogerako sebo is rich not by money by the people sisobola muyisa mukamwa era tebamutimba bati n'okuddamu okuyimba n'okugenda ku stage ye ensi ejja kutegeera ejja kumanya yogowulira mbu no put some respect ng'oyogerako oyo omuntu simuyisa mukamwa. Akabako okyali mu TNS ayiwa ku TNS tutubale tumanya abantu babatulowooza nti wava mu TNS wavaamu ayiwa ku TNS kubanze timu moyogera ku timu nosiripo bolaba kabako kyogamba oyogera ku timu nosiripo olaba ebiyitingana si bituufu sibimanyi kuba ebiyitingana buli kintu kiringa we kinayitingana ne bagamba mukabako yazzeemu omukolo ebyo biyitingananga buli kaseera buli kintu kiyitingana n'ebirala n'ebingi ekyokuba nti Shiba yavaayo izita stand ayina byayisaawo kabadi kiki nze ninamu obuzibu kyegambye kiri nti soogera ku muntu mugagga nze oli bwansukkako nga wakabi nnyo nga mugagga mu buli kintu kyemmanyi kuba obugagga teziba sente obugagga bw'abantu abantu webakwesiga obaterekera eddoboozi lyabwe obaterekera obwagazi bwabwe basobola kwogerako nze bizinesi ya Shiba nene nnyo nga sobola najjogerako nakugiddako for years and years nze njogera ku Shiba nga waliwo amulumbi kyekyo kyokka naye bino mbw ate Shiba sobola naye mbw ate akutte ku Shiba awo envaayo am original man awo nvaayo ne gamba wagwana kuba waate oba okutte ku problem bw'okikakasa akyali mu TNS nkugambye bw'okwata ku Shiba ng'omuntu nkulumba
Newe ba bino bya timu kuba Tashiba munene asinga ne timu no silipu mwenva. Kati sisobola mwogerako. Big brand. Erinya Shiba boli wandika boti kubana. Nedda noliteka walinga liliko kabako timu no silipu. Era abantu bajja genda wa Shiba. So erinya le bayita Shiba nze siyogerako. Mutunga munene mugagga. Simugerako. Kabene Jeff Chiwa simugerako mugagga. Sogera kubagagga, sogera kubanene. Etakero yagwa bulungi. Twako mukulira ko nga munne oli ku kitanda ngo maso. Bera bwe naba ku kitanda awo, alhamdulillah. We sorted out that. Kubanga bwe tugambye mbu. Siga sali mu team no sleep era mwali badde mu biwulira. Ne twabisorting out as a team and we sat down as friends and we negotiated. Akataka ne tulifula akataka. Ettaka netulifula akataka kugamba issue nekola ki yagwetya egwa mu bulungi kuba ettaka abamu bamanyirirwa mu bubi. Alhamdulillah ettaka lyagwa mu bulungi ng'ajati asigadde bulungi nga nange nsigadde bulungi nga neyalinguza ali bulungi nga n'abawagizi mbagamba ndi bulungi n'ettaka lyange. Kati tusuubire nti tugenda kuddamu kuwulira mirerembe gyonna. Ate musobola kusuubira mirerembe kuba ate ettaka ndikola bwe bagulawo stage samba stage period ettaka liba limaze okula. Kati bwe bagulawo ate musuubire mataka.